embera bwetu bwe yatandise akatambi katulaga emotoka eyavudde eri waguru omwabadde omuyimbi Alien Skin najja wali twalabye nge motoka ekone bwana yavudde yatomedde yavuddewa awe motoka mwe mwabadde omuyimbi najja nakona emotoka egambe kwanti yomtegesi we bivuru bajjo naye mukaseera ako teyabadde mu motoka eyo naddako emabega naddamu najikona omulundi ogwokubiri neyesenda abaana byakatambi akagenda maso ku social media muizo kubanga temwalabye embeera eno oyatandikidde wawoyo askari yoli gwolengera awo yavuddeyo nakuba emipiira egy'emotoka ya masasi kulabika nti bajiyimiriza akavuyo katandikidde awo okulabika nti embeera nga bwagirabye ku mutimbagano nawe agirabye essaawa zino emotoka yagiddemu abantu abawera askari yagezako okulwana okulabika nti omukulu ono taddamu kukoona ate mulundi gwakubiri nakuba amasasi mu mpiira gy'emotoka oli gwolengera saidi wano ye omutegesi w'ebivulu bajjo wano ku ludda luno ku motoka ene motoka yabadde wano egambi okuba nti emotoka ye we wow so embeera bwetu weyabadde okusinziira katambi nga bwe katulaga abataafunye katambi katuufu kennyini ku mbeera eyabadde mu kifo kino ababadde bafuna ebiri ku social media naye emotoka we yagiddaawo nekoona omulundi ogusooka nekoona ogwokubiri kati wali saidi waliwe mulaba abaalabye akatambi mwatandikidde okulaba so kamera zino zitulambika bulungi n'okutulaga ekituufu ekyagenze mu maaso olunaku olw'eggulo abantu natandika okukungaana mu kifo kino okulaba embeera nga bwe yabadde ababadde mu motoka kwe kuvaayo omuyimbi Alien Skin yoli waguru n'ekibinja kye kiyaze mu motoka okusinziira ku balabi ababadde mu kifo kino situmanyi kibayinza kubanga batulambika bulungi naye nanja akomedi okusinziira nga bw'olabye akatambi kano olowooza obuzibu bwandibadde bwavudde ku ki okusinziira obuzibu tetusobola kumanya buzibu bwavudde naye olutalo olulabika lwabadde luveeyo nga olwedde lukwajja kati wano olwedde ndoza yabadde nteekateeka yabadde nga emmanduso y'olutalo okusinziira betulaba mu kamera wano nabiki naye nange sisobola kuwa bulungi nnyo mawuli olw'okwensonga nti nange saabaddewo naye nze nina access ku kamera zino era y'ensonga lwaki nkedde wano nzigyeko bulungi fute gyono bulungi ekintu kiveeyo bulungi nga bwe kyabadde ssebo oyogeddeko n'omukulu bajjo ye yakugambye nti buzibu ki omukulu bajja ambye nsoke nzigyeko footage tugenda kusinkana kubanga tuyetaagibwa ku polisi by 5:00 we wow tuyaza kubaze kalisa.